nga 18 ne 19 omwezi ogwedde abya beri biko kubira abakozi mu kitongole kya masinyalaze bajja kama masinyalaze ku line y'eruhumba mu disitimba lokudda kesho mu disitimba y'eruhula bajja ku line eva mu town council y'erubindi okudda kazo kino kyabo ekyaganya okusalawo ya masinyalaze obudde bw'ekiro nga tolera kuba ku mukono ekividde ku business nyingi okusanyalira mu disitimba y'embalala kazo kiruhula n'ebitundu by'ibanda leero aba Uganda Electricity Distribution Company Limited Police ni yara disimbala Godfrey betegereza balambudde ekitundu obubbi buno gye bwasizza okusanga kitegere kisenti waya mita 13 ziri ku buwanvu wa kilomita 10 n'ekitundu zibadde zaakabbibwa mu bitundu ebyenjawulo RDC betegereza ategeeza nti gyevuddeko olw'abakozi b'ebitongole ebyali byaweebwa omulimu ogw'okusimba layini abali b'emulugunya obutabasasula nga bye bagenda okutandikirako mu kunoonyereza okwo tususpectinga mukibano abaana ababaleeta ba subcontractors na contractors bye baddayo ne babitwala tubadde tulina okwemulugunya okuva ku bakozi baabwe bagamba nti basasudde ategeeza nti ababawaya zino balina obukugu obw'amanyi omuntu wa bulijjo batayinza kukozesa nga Judan Kiiza omwogezi w'ekitongole kino bw'annyonnyola katutaddewo bakalabalaba ku buli kyalo okulaba nti bwe balaba omuntu gwe batategeera ng'asemberera ebyobugagga bino ebyamasannyalaze batukubira ku namba zaffe layini z'amasinyalaze zino zibadde zimaze emyaka ebiri gyokka bukyangazi zimibwa okutumbula ebyobusobozi n'amakolero mu bindubindu lyankole bazeebazeemu okuva omwaka oguwedde okutuuka leero teginawera myaka ebiri so layini eno ekyali mu mikono gya reya nti saawa zino bwe bagivunaanyizibwako okulaba nti tuzzeewo twaka mu kiseera kino gavumenti yakufiirwa obukadde 300 okuziddaabiriza oba okusukamu singa tewaba okubimala muziteekebwako sente zetufiiriddwa ku layini eno oba gavumenti zegenda okufiira okugiddaabula okugizaawo tezijja kuba wansi wa miliyoni 300 awo tezibategeeza nti ababbi babadde bajja bambadde ebyamala ebitongole by'amasannyalaze obudde obw'ekiro era bategeeza nti babadde bamanyi nti gavumenti yeetwala ebintu byayo kasiri seeva ago omuntu nga toli mukugu kw'ekyo oba nga toli mulimu kwogwo mu kampuni ezo ez'amasannyalaze tosobola kukola ekintu ng'ekyo ate omuntu weewansi omuntu wenna kati katugambe omuntu ali mu kyalo toyina gundi ebyo ebintu ebisobola okuwalampa ekikondo olinye waggulu osale gwayo zibanga zibangumu nnyo twafiiriddwa nnyo ebintu byaffe amu babadde bakozesa amasannyalaze nga basaluuni like the other factory of jero vifa babadde bakozesa nnyo amasannyalaze n'esaawa zino tetugayina damba wizel yakusakidde gulienkulwabukedde tv